awezja waliwo missioni ezabadde zigenda okukolebwa. So bino byonna nga ngenda vidiyo ey'olwensaba mutaginga abantu bano wammanga kuba missioni ezabadde zigenda okukolebwa nazo zabaddewo, naye nga ne ttiimu Kafitino weeri essaawa zino eri mu kutya. Ttiimu Kafitino weeri bali mu kutya. Ttiimu Kafitino mubamanyi kati n'abamu babasindise nga bazze na ku mission. Abamu babasindise nga bazze ku mission, mugenda kwewuunya ensi. Mugenda kwewuunya ensi. The return of the gladiator egenda kulabisa abantu bangi. Nabagamba mu miransanafu ne mbagamba never and never joke with the power of the people. Never and never joke with Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne mbagamba yalina amasannyalaze ne mugaana. Ne mbagamba wuliriza era omuntu atayagala Bobi Wine oba mubi nnyo oba mutemu era bw'olifa. Ja vidiyo eno mutagingire abantu be UK ngalange Jose Jobs Link nkwebaza. Weebale nnyo, weebalire ddala Jose Jobs Link. Weebale kutegeka bulungi Jose Jobs Link n'abantu bakusiimye. Ja mutagingire kuno Jose Jobs Link security team ye nja security Jose gye wakwasiza okuuma mama Babi Itungo Kyagulanyi ejje ku vidiyo eno be watadde ku kuuma first lady w'eggwanga Babi Itungo Kyagulanyi njabajje ku vidiyo eno. Njagala omukulu Andamani Daku ajje ku vidiyo eno. Omukulu Andamani Daku njagala ajje ku vidiyo eno. Kimanya awujjaddeko waliwo kafulati ke yasuzeemu. Waliwo kafulati omukulu Andamani Daku mumugambe nti miransanafu akuyita sooka ozuukuke. Andamani Daku mugambe eri mukulu miransanafu yatuuse dda waliwo amawulire galense. Njala mutagingire mukulu Mathias Mpuga Nsamba yajje ku vidiyo kuno w'ekitiibwa. Abedi Wanika njagala ajje ku vidiyo kuno. Abantu be UK mwenna ajja mujje ku vidiyo ebino. Nirabukirwa njagala ajje ku vidiyo kuno. Emile Smith njagala ajje ku vidiyo kuno. Njagala mutagingire Kojja Omugezi extra naye ajje ku vidiyo kuno. Kubanga Andamani Daku njagala ajje ku Kojja Omugezi waliwo Maasa Andamani Daku najje ku vidiyo. Kubanga bino ebintu bya Return of the Gladiator si bya bulijjo. Bino ebintu bya Return of the Gladiator nabagamba some of you muyinza okulooza nti mwewuunyiza. Nze mu miransanafu seewuunyiza kubanga ekyo kye mbadde nsuubira. Betty Sonko ekyo ku Kyagulanyi Robert Ssentamu tekyewuunyisa. The Return of the Gladiator Bobi Wine ekyo kye nabadde musuubiramu kubanga mmanyi voltage gye zikuba era abakyewunyiza musaaga. Andamani Daku amaze otuuka nyamutagingire Patricia Sewungu njajje ku vidiyo kuno. Patricia Sewungu njajje ku vidiyo kuno. Njagala abantu bano uliriza vidiyo egenda bera mutaginge omukulu gwe bayita penge naye mu mutaginge. Waliwo wano omulala lindako mala okulaba amannya wano lindako mala okukebera kubanga bino tulimu si byakusaaga. Ebintu bya Return of the Gladiator nirabukirwa njagala ajje ku vidiyo kuno ne ttiimu ye yonna. Ttiimu Kafitino gyaba ajje ku vidiyo kuno. Ntandise ntya mbalamusizzaako bannayuganda wenna we muli. Sirima kubeebaza mirimu gye mukola, mwebale nnyo, mwebalire ddala. President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu omwagala bangi olunaku lw'eggulo mwamulaze essanyu, mwamulaze okwagala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nga batera bagamba nti ku mukolo tekubula musiiwuufu era ku mukolo nze I've been emphasizing ekintu kya security.
kati njagala buli nkoko ejje ku vidiyo kuno oba ki yonna ekivvulu kino missionizi zaabaddewo nyingi okukiremesa ekivvulu kino ba state agents bangi ababadde basindikiddwa okulaba nga bajjawo obulamu bw'abantu ne bagamba mu miransanafu nti kyova olaba I was emphasizing the issue of security abantu beeyukke njamutula ku vidiyo kuno mugenda kutya njagala mutule ku vidiyo kuno ekisookera ddala njagala kwebaza president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine omuziki gwabadde mulungi omukulembeze yayambadde bulungi abantu bamulaze essanyu omusajja ayagalwa kojja omugezi omusajja ayagalwa abantu beeyukke nga banyirira natunudde mu miransanafu abantu batandise okuyingira ssaawa 11 ez'okumakya abantu nga basanyufu abantu nga balaga essanyu era waliwo omuwala oyo eyabadde MC wakwegendereza nnyo nzija mu maaso awo waliwo omuwala oyo eyalanze alien skin Jose Job Sirink oyo omuwala taddamu kutusirwalirako oyo omuwala n'ayima ku stage musima the ghetto president nga bamubriefinze dda please Bobi Wine yasukka waawo ali mu kulanga bivulu bya alien skin ku show ya Robert Kyagulanyi Ssentamu the Gladiator omuwala oyo abeerawa nkyamunoonyerezaako kubanga bamumpaddeko information omuwala oyo eyabadde ambadde kamuzungu tapama akeeru n'aleeta abakyala muggyeko ku stage wano mugire omuwala oyo Jose Job Sirink next time abasima alien biki ebyo ezo muwozi project olangira otya ku kivulu kya Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu abo bwe bati twagala bintu bya kutumanyira omuwala oyo bangambye yali akola ku radio era ayogera atya bannange n'agamba bannange simanya president wa ghetto muwala gwe nkutandise okunoonyerezaako nkutandise mu miransanafu kubanga bino ebintu obiraba omuwala oyo munoonyerezaako ngenda balaga wano abantu bano balowooza tuli mu katemba oyo omusajja Bobi Wine obulamu bwe tebukuumika nkugambye abantu basuula wansi ne waggulu okukuuma Bobi Wine nga mulamu abantu beeyukka omusajja tumulabiridde bubi omusajja president tumulabidde bubi yatuuse wali ensi n'ekaaba abantu ne bafa essanyu ne bawulira nga baagala kufa naye nga tekisoboka Bobi Wine Kyagulanyi Robert Ssentamu yamenye record mu history nze njogedde n'abakyala awo ne baŋŋamba Katonda kino kibadde tekibangawo ne Davido kyamulema katimu kafitino n'obatunuulira bali tajja abantu bajja kujja do you know what you are talking about omanyi kyoyogerako omanyi se bagamba timu bitano ninabukirwa yazirise omanyi oyina ebirwadde byo ninabukirwa omanyi ebirwadde byakuluma dda oli ku musajja Katonda gwe yata wala ono Emile Smamizi bali eyo ensi yabalemerera bali eba Emile Mizi amasanyalaze gamututte naye ng'alina oteekayo post gwe Emile Smith zannaleero manya grade yo manya wokoma Emile Smith abaana wabazaala ekalangaalo omusajja tasobola nabaweereza gundi fees abaana tebalina ngoye za kwambala omanyire president Robert Kyagulanyi Ssentamu kyoliko oba okitegeera
kati njamutagingire Andamani Daku. Andamani nalabika ebyuma abikwata kubanga kojja omugezi njabere ku video sebo kojja omugezi yagambye nange nina okutambula jongezi nageze okuba omusajja atuse gakyekyo nageze okulaba penge kino kifulu tekyabadde kya bulijjo nageze okulaba penge nga naye atuse nageze okulaba Kakwenza Lukira Basajja yavudde jama ono Bobi Wine baganda bange Katonda gwadde tosobola kumuloga ninabukirwa okyetaaga ebintu bingi omusajja bakuwa sente lwana ne kati ulira byolimu essaawa zino onkubiro negayirira miransanafu nkwegayiridde tonjabya penge amasannyalaze gamusise penge nagamba nogenda penge omusajja yakwogeddeko Bobi Wine bwaba yamentionize ku linnya lyo weekuwe Andamani yatuyanidde ng'azina amazina anyenya ekiwato omusajja amwogereko nga wa Andamani Daku n'anyenya ekiwato n'akyusa ekiwato omusajja amwogereko nga wa omusajja gambe n'akwogerako mwogezaawo ene Uganda oba oyingidde parliament olaba Andamani ebyo yagala okwesimba eno mambuka Bobi Wine kati penge omulaba egundi awangula Sweden afuna ka constituency Kakwenza Lukira Basajja president oyo musajja mmwe temumumanyi bwenjogera ebintu bino mubijjamu feeling tambuza video Mr. Bitano n'Abedi Wanika babadde kulinga bafa nabagamba ne omusajja ono bali tukoze buli kimu tugenze buli wamu neraba abantu ze Bobi Wine namuvaako awalana Kyagulanyi ogenda kufanga bukyali ensi egenda kukyayira bwereere abazungu bazze ba MP bawe UK nabalabye nibaga don't mention us nga bonna batadde ku table abazungu gachamukated MP naye nga bawulira ennyimba situka tutambule naye nga bagendera ku vibe kati omuntu ng'oyo ologa waaki nalabye Babi Itungo Kyagulanyi abasajja bafuna abakazi bino mpuuga bimuluma mpuuga mukazi totasobola mulaga mu public Babi oyinza okugamba myaka 12 Babi nga Sumairo yenna bannange naye nzijja Andamani Daku nabagamba Andamani Daku negamba lasta negamba mission yeyo kanandika video naye nga nebaza abantu ba UK mwebale butatuswaza mwebale kwagala His Excellency Bobi Wine kakati video entuufu etandise ntandikirewa mumira ntandikirewa kubanga mbalaba bangi batudde dda bagamba mumira asanafu sooka otubuulire kyabadde kitya baani ababadde mu mission wuliriza bulungi kantandikire wano mbalamusizzaako bannayuganda njajoza Jobs Link omuwala oyo eyakoze ku security eyakoze ku gundi ku abantu si basanyufu omuwala oyo yabadde MC najja n'alanga ebivulu by'abanyampi Jobs Link ne management omuwala oyo olanga oti Alien Skin ajjawo UK ebyo bya Mosi project bannayuganda tebabasirwaza Alien Skin oyo omuwala now President Musman the ghetto gundi nagasma ghetto president is the president of the Republic of Uganda bannayuganda muwala gwe banyiivu batandise okunoonya ewammwe gy'obeera nojja Alien Skin erinnya likyayogebwa mu bantu ng'abo bawala mmwe temulowooza ntuli mu bino bintu bya takataka awole basuubira omwoleza wayogera ebintu ebitategeerekeka nalowooza abantu tebategeera mwala gwe nno nkubuulire mu mirasana ekyo kiwayogedde kola public apology naye nakunoonyerezaako ng'ebintu tebigatta abantu banyiize ne bagamba omuwala musikeeyo essimu ne ziyita naye
njagala kutegeeza muwala gwe ne batiimu kafitino mwenna kyabatuddemu. Kantandike vidiyo bagambye anamanidda kuwajje ku vidiyo eno, naye njagala kwebaza abantu abavudde mu bitundu ebyenjawulo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. President Kyagulanyi waliwo embeera eyabaddewo njagala mulize security naddala eyakumye First Lady Barbie Itungo Kyagulanyi mwali rakitinzeemu. Omumpembe n'abayitako, abakumye First Lady Barbie. Bannange Barbie si wa bulijjo. Muganange Jose Job Zilink nagamba ne gamba please security jowadde president ne First Lady einanga enokwanga ezitowa ne mumira salafu ndamandi wano drones zingamba mumira. Omusajja ali kumpi ne ngamba ani temubimanyi. Era amawulire genfuna gayinza okwaga musi malungi. Wangaze mbagamba Museveni abantu abamutadde Kazito Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mukyala we. Museveni yagenda ne yeebuuza n'agamba Barbie Kyagulanyi agenda atya e Nakaseke n'agaba ebitanda n'akubawo message Barbie ng'akuba ku nnyama. Ne bagamba bwe bamufunye omukisa abantu ba UK President najja ne First Lady ekyo mukyebalize Katonda naye security enokubeera tight. Kati bano batiimu kafitino bakimanyi mission yonna eyinza okulumya Kyagulanyi. Kwata ku mukyala we, kwata ku baana be. Era bano batiimu kafitino bangi babaddewaawo, batiimu bukyayi babaddewaawo ng'ekintu bakiraba kimuvinga nga bwe kirina okubeera. Bobi Wine yamenye rekodi mu history. Kyagulanyi essaawa zino n'amawulire ge Uganda batuuzizza bagamba ababagate mubyogerako. Lwaki? Kubanga yamenye rekodi. Batiimu Mathias Mpuuga, Babedi Bwanika tebasirise. Nabagamba kati naabo yabatisse n'abajja Uganda. Nze njagala kugamba bano abantu bali mu kutya okutagambika. Naye security waliwo akantu kenjala balaga kuba Datona akyakalubye okukola ki? Datona akyakalubye nja balaga wano aba security mumulire lwaki kyabaddewo. Aba security mumulire lwaki kyabaddewo. Wanga omuntu temwabirabye neffe tuba tubiraba. Twekako surveillance kwa mukulu atambudde atya. Bwatuse ku kisaawe bamwaniriza batya. Ono yaani tiye nengerawo mu Kato. Nengerawo mukulu ka Kapiteni Kato tya awo kiristede. Ono lwaki akyamukiridde nnyo. Ani awo tadde akazindaalo ku mimwa. Mukulu tebamuteeka akazindaalo nnyo ku mumwa. Nti ono muvubuka muganda wa muna 19 oyo talina buzibu. Ate wano bwe tubadde tutambula omukulu ebigere tulaba ono ali gundi. Gambye surveillance zibeera Uganda wano. Surveillance zagezo okukwata Namaniddaku ng'ali mabega wa Barbie. Maama nnyabo omukazi olubuto lwabadde lwa myezi 5 ne luvaamu. Surveillance zakutta Namaniddaku ng'ali mabega wa Barbie. Barbie agenda okubuuza wali ku bantu omunaamusooba neefuula bodyguard amuzze mabega ne ngamba maama Bikira Maria nnyabo, mama Bikira Maria taasa omusajja. Nengamba security mwabadde. Bannange esimu yange eno gyayireeta ebintu bino malage kubanga message n'abantu gwe abantu gamize natidde abantu bagoberera abantu zankubiddewo esimu nezingagwe katongole kikyoliko nti ate nammwe kiki andamani ali mabega wa Barbie. Nemaga kikyate mbega wa security nenga atambulira mu VIP class atuuse ete mabega n'amwerekera
ne bangamba sebo mumira kubira security nga n'abakyala abankubira bali Indonesia bali China abaami ne bazirikodinga ne bangagwe mumira nenjibulugumya kojo omugezi nga takwata kapiteni Kato oyo Kato yabadde mu kyambalo ekiringa ekyamagye nga baniza president awo ne munoonya kaakati wulira ekiriwo okumanya kino ekintu kyageze okumanya kino ekintu kyabaddemu mission zinene abantu bakedde kusaba batiimu kafitino baleme kujja bagenda okuteekako nga baga omusajja ajjuzza omusajja ajjuzza ne bawulira nga kibalya ne bawulira nga buli kimu kiganye ne bawulira nga tebalina kyakukola ne ku Kyagulanyi Robert Sentamu ne bw'okola otya toyina ky'osobola kugira Bobi Wine yayimbye music ali class Kyagulanyi Robert Sentamu ne Nubian Lee bakubye omuziki ensi n'etya era nja okutegeeza nti abamu babadde bazze essunga naye abamu masannyalaze ge gabaleese kubanga gw'ate abaddeyo kankusiigira ekifaananyi ekivvulu kino kyabadde kitya okumanya olaba Andamani Daku yatuuse ekiseera ng'omukono ayaga okuteeka ku babbi ati nga masannyalaze gavuga naye lwaki era okumanya Bobi Wine azitowayi ninabukirwa yabadde asimbudde ajja nga mukama we Mr. Bitano amugamba beerayo gwina okuggwa bano siba bamindset kinyozi emiremizi byonna nga bali eyo baferiyazi emiremizi yatuuse ekiseera nga alina oteeka post agenda okubira penge nga penge ogenze namugamba munnange omusajja alina amasannyalaze okumanya abantu muli babi okumanya abantu temwagaliza naye president Kyagulanyi laavu gye yalaze ab'eUK tennabeerawo president Kyagulanyi waliwo abaali baafa yabazizza engulu ekyo kyekugamba mu struggle ne mu revolution nti tusonyiwa naye waliwo ababadde baagala babamentioning nekigaana waliwo abadde baagala baboogereko ne bagamba president tandabye wechekinge kubanga ebintu bino bwe mbibagamba abamulooza byakusaaga kati njagala mbalage mu vidiyo obumo ensi egenda kaaba naye laavu yasusse the return of the gladiator yeri ku mimwa gy'abannayuganda omusajja yayimbidde essaawa 3 nga tasirise bebekuula obubaka wabufunye Abedi Bwanika oba n'empuuga waali atuuyana n'ompuuga banne babadde president yabadde ng'ali ku mikolo gya NRM ngenda bubalaga era bangi kati beebuuza baga omusajja ebuli walaga bamwagala era abalala puuga naawe genda obakuŋŋaanye eyukaawo tekisoboka era mbagamba bannayuganda you are blessed era ebintu ebimu katuwuliriza Andamani Daku njawuliriza abantu nti bafolowinga mbalaga wulira babano abakyala nga bampeereza zi audio katongole Andamani Daku ali mabega babbi katongole wulira katongole gomanyi nnyo Andamani Daku n'obukolomooni bwe baagala okumuwa ddayo tunuulire ekifaananyi kya babbi oba yabadde yakatuuka kati we yatuuse yatuukidde Samuel awaabadde Andamani Daku kati avaayo
mu maaso wali awabadde andamanda kuba wabadde ani gwe abadde ayagala okubuuza saategedde kati babi adda eno gye baatudde andamandaku n'atambula ebigere ng'agoberera babi yabadde amunoonyaakoki kati ndowooza bwe yatuuse yagenza okulaba ndowooza nga ate yamubadde mabega ddala oba yabadde akimanyi oba yeeyongerayo eri mu bantu naye abaana abo kiki ekibanoonyeresa okutta bannaabwe onoonya munauganda muno okumutta ddayo okebera akatambya obadde andamandaku nga babi atambula oba yabadde yakatuuka era kyekibabeeza mu maaso kuba be basasudde ennyo oba esente ezasoose ne kano kariki noonya vidiyo bino sinzaabyogera droni zange ebyo nno bannayuganda bali mbweraliikirivu abasinga obungi babadde bagenze kunyumirwa kivulu kya his excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu naye ng'abalala balina menshoni zaabwe ezabatumiddwa bannayuganda abagudde mu lukwe olwababadde baagala okutuusa obulabe ku Babi Kyagulanyi Ssentamu bali mbweraliikirivu nti osanga wanaaviirayo bano banaaba menshoni zaabwe bazituukiriza successfully naye nkakasa nti nabo ate si basiru baba basobola okwebeereramu kubanga balina intelligence emala baba bamanyi bulungi nti gundi mulabe waffe bwe tumwewa asobola otukola ekikyamu bannayuganda bali mu kutya yeesi kubeerawo naye ate kubeere kutono kubanga nabo baba bamanyi bulungi bantu ki be balina okwewa na bantu ki be batalina kwewa abantu bangi abagezezzaako okukola obulabe ku Kyagulanyi Robert Ssentamu ne famire ye naye olw'okuba nti akyaliko ekisa kya Mukama amusimattula abalaba abo ne balema mukolako kabi famire ye bagyagala nnyo okulaba nga bagisaanyaawo kubanga bakkiriza nti bwe banaakola ekyo kyekigenda okuleetera Kyagulanyi Robert Ssentamu okunafuwa mu byobufuzi sinakindi atuuka okubivaamu kati bwe basindika bamafiya nga bano okukolawo obulabe ekiwakanyanga kisoboka bayinza obutabukola ku Bobi yennyini nnyini naye ne baagala babukole ku famire ye bamubonereze oba yabadde yakatuuka era kyekibabeeza mu maaso kuba be basasudde ennyo oba esente ezasoose ne kano kariki noonya vidiyo eyo gw'omanyi andamandaku era be babeera mu maaso si be babayira abantu kuva dde oyo omwana oyo omwogerako ayagala okutta Babi naye Babi yamukola ki andamandaku akavidiyo kanoonye nange kankanoonye wano nkakuweereza okalabe uliriza kubanga nze miransanafu bisolooza byange dronizi sharinga message kubanga dronizi zireeta amawulire era njagala owulirize bulungi kati muganda anamaniddaku era kuba yabadde excitement munange ne Babi amasanyalaze alina mangi naye droni zange zikyakebera tugulabe sara kubanga omusajja amwerekedde napaka watuuse nga ye security Andamani yabadde ku security ya Babi owa security gwolina okubeera emabega first lady bw'aba agenza obuuza ku bantu mulina okubeera kiini abamu bakwahaaga nga yabutwa abamu ne bakwahaaga bannange temutukikola bino nzize mbibagamba kubanga banninabukirwa ne ttiimu Masaasi Mpuuga yonna gye bali nabo bamanyi basasini baabwe bamanyi basasini baabwe era njagala tuwulirize bulungi vidiyo entuufu njagala etandike nti olunaku lw'eggulo the return of the gladiator Robert Kyagulanyi Ssentamu yeeyina kye yakyusizza era njagala okwebaza abantu bonna abayaniriza pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mwebale nnyo mwebalire ddala abantu abasasudde ssente abamulaze obuganzi tova yuke kojja omugezi na mwenna nga pulezidenti abasayiningiddeku
ekintu ekyo kigenda kubeera historical. Ekintu ekyo mujja kinyumiza abaana bammwe. Omusajja eyakasooka okumenya likodi mu history n'ajjuza abazungu abaddugavu okuva mawanga ag'enjawulo ne bajja. Brad Kakweza namulabye. Olaba ne Penga abadde takyalya na famire ze. Ne Penga yagambye leka mu mirasanafu nina okgenda eno history. Bobi Wine yasirisizza abantu bangi batiimu kafitino bali wano Uganda babebe kulu. Bano simanya ba Edikezo. Kyagulanyi Robert Sentamu. Show eyo yamenya record. Negera mu Guinness Book of Records. Inti okuba Bobi Wine amaanyi ayina mangi. Okumanya Kyagulanyi ayagalibwa. Tunulira kirasi y'abantu ebadde atuddawo nga lwogonyooma. Tunulira abantu abakyadde ekifo tekimala gajjuzibwa. Era twali tulaze eri naye eri waali watono. Mugenda kulaba buno obufu bwa bitekisi obwo tebubuwa bukulu. Those are failures. Banoonya kibazangulu. Kino ekivulu Kyagulanyi Robert Sentamu kye yakubye kigenda kwogerebwako. Abazungu obwedde baga Bobi alwa. Najja abakuba omuziki. Wano Uganda tuyaninga music wa Kyagulanyi. Mwamulabye. Tulya stage performance tebangawo. Stage performance tebangawo. Ono omusajja is talented. Yayimbye nga audience ali nayo. Stage performance clear. Message evaayo. Enyimba ze yayimba yatandikidde Kagoma. Ningo olaba buli luyimba lwateka ku stage lulimu message. Clap for him. Mwene muwebuuza muna Uganda Kagoma yalukuba ayina emyaka 19. Mwawulidde message erimu. N'ayimba naweereza obubaka eri Muhoozi. Muhoozi ne yeefukira. Baamututeruzira. N'aweereza obubaka eri Mathias Mpuuga. N'agamba Mwantunda. Ab'ebitibwa Mwantunda Gavana S n'afa. Gavana S n'agamba kiki? Ng'amasannyalaze mangi. Waliwo omukyala bamuyita Alison Nadiope. Ankubidde n'angamba katongole. Katongole. Omuntu atayagala musajja oyo aba mulogo. Aba mulogo omusajja atuuse n'empulira nga nzenna. Olutiko lungiye munda. N'empulira nga netakudde. Ninga omusajja bwe yakutteeko n'ekaaba. Temugambwe temumanyi Kyagulanyi. You don't know. Era bw'otunulya batiimu 5 nga balwana ggolo za kimu 7. Ateeka billions ne billions okuba Kyagulanyi. Gwe omuntu weeyukke. Weebase Katonda omusajja wamulabyeko ne bw'ofa. Nkigamba abalese abaana bammwe ne balaba ku musajja oyo. Katonda abawe kye abaana mwabakoledde. Bobi Wine atuuka ku stage ensi neewunga. Abaana bawala bambadde obukette waliwo be nalabye wano. Simu eno ekyabuleeta abaana basaze obuntu ne ngamba kiki? Eno Uganda nga tuli 778 ne tetwebase. Nga tetwebase emitima giri mu bbanga bwe gigenda bwe gikomawo tugamba atandika ssaawa mmeka. Rasta Nubian Lee najja ku stage n'owulira vocal abasoma music do re mi fa sol la ti do nga bonna bawulira they are following. Enyimba ze bazimba Rasta Nubian n'ayogera ku basibe. Kyagulanyi Robert Sentamu n'ayogera ku baana abali mu makomera. Bobi Wine gwe Munnayuganda amuwalana oyagala ki? Kati bannange manya size yo. Engatto yambala size yo. Ono mutabani wa Bidandi naye yafunye omukisa ne bamuweereza obubaka bwe. Omusajja awangula Oscar Award gw'oyogera ze Kenya. Okumanya Kyagulanyi azitowa. Ekirwa mukimanyi. Ba state agent Mathias Mpuuga byasindise ne Mosika ne Rugaba. Nabo bazze ne bagane tutta waaki. Mazima tutta waaki.
Tutta waki? Bannange tutta waki? Bobi Wine awakyasa abantu. Goni teyayimbye Big Eye. Sajjatu yakavamu NRM. Ne Bobi yagaye ku nnyonyi. Tugenda ne Big Eye. Tugenda ne Big Eye. Big Eye nawo omusajja yampa amasannyalaze mwebale kunziriramu. Oye president. Kyagulanyi Robert Sentamu. Mwe bannayuganda timu kafitino ne waliwo timu kafitino waliwo benjawo puleyinga wano. Simweno ekyanfudde nyabbalaga kuba ninabukirwa ye yaziise dda ne mukama we nina olina obulwadde bwo munange wajja n'ogamba ninabukirwa abantu be UK nga bafudde aboogerera omukazi yajja n'agamba abantu be UK tebagenda kujja Bobi Wine tagize bwati nagagwe gweyogerako mumanyi ne bwatalanga n'agwenkya bakuŋŋaana yes ekisika abantu omusajja ffe tubeera naye ne tetumukoowanga kubanga aliko ekyenjawulo neyabukirwa omusajja katiwuliriza Mr. Bitaanu gyali Mr. Bitaanu yagwadda Mr. Bitaanu takyalina wasobola kwogerera Mr. Bitaanu luli yajjanga nayogeranga deputy president kati essaawa zino musajja watu ogenda kwogerera wa omusajja amasannyalaze geeyongera bweyongezi Bitaanu genda va ennyendo mukumwe ng'ofukamidde weetonde nze genkuwa Bitaanu banaakusonyiwa nze simanyi ne Bitaanu obudde bw'omala eyo muganda wange ogenda kugwa essaawa zino otya omusajja wamulengedde n'ogamba era ono ye yagenda ku lw'ennansana ne bayiika n'alagawa ne bayiika olaba ndamaniddaku emabegaawo yali avuma pulezidenti ne yagambye leka kambiteeka ebbali bakama bange bye mwali muntumye mbitadde ebbali neeka ngende mu kivulu naye andamaani kyanoonya oba yaddiŋŋanye ne Rebeka agaba ababadde mu kivulu kojja omugezi babadde bonna oba yamwesibyeko bwesibi kubanga neyeensonga tulina oginoonyerezaako mukyala Rebeka agaba I'm trying to kunoonyereza if this man yaku hijackings baba yaku hijackings tugenda kunoonyereza tulabe ekiddako kubanga nene kisoboka alina okuba muyaayo oyo era Rebeka agaba wegendereze manyiraze wegendereze kubanga waliwo kyendaba waliwo wano system kyendaga abo baana bagezi naye ngaana maani omusajja gwe mwali musala wa mwamulabye oyo Kyagulanyi nanyini masannyalaze oyo Kyagulanyi izaani jogebo ekyo nze nkibagamba bangi temwagala kikola kiwuliriza kakati njangende ku vidiyo entuufu eyandeese drone erina amawulire namba ya Miransana Ferizo 702 22 2758 njakojja omugezi mu mutaginge abantu bano wammanga nabagambye dda ninabukirwa mindset mind biki bonna tiimu y'abanyampi waliwo oyo emire biki ebyo oyo emire biki abo bonna ba state agents bali deployed n'omuwala yabadde musi omuwala wakoze ensobi wetondere bannayuganda oyogera otya sitaani ku mukolo gwa president olanga otya ekivulu simarenskene agenda kujja gwe muwala gwe muwala oyo kozi abantu bange mwanoonyereza mutya muwala oyo olumala geto president ajja gwe muwala gwe bino si byakuzannya kankebere wana ekifaananyi kye n'amannya male muteekayo ensi emala omunoonyerezaako muwala oyo kikinze nakola obubadibadi awo obubadibadi nga era yono erindako omubalage muwala oyo keberaawo kubanga ntutandika bityo oli emusi
ku mukolo gwa the return of the gladiator olanga ebisajjasajja ebitategeerekeka ebisajja ebiri awo bwe bityo project bye baleeta mbwajja UK kati mwaba UK nga mugenda mu ebyo bisajjasajja ekisajja kimaze okukwata seere za muwoozi Jose Job Ziring bwe waggwe yategesa alien skin sebo naawe tetwagala nedda bintu byakutujogajjogawo alien skin addamu baleeta mu bantu kola ki oyo alien skin bali ku project bagenda kuwa abantu butwa gwe bawadde baagala bannayuganda Kyagulanyi Robert Center abannayuganda bazze okulaba Kyagulanyi Robert Center president waabwe ebirala byonna tebaagala kumanya era abantu bavudde abakyala ab'obuvunaanyizibwa abakyala abanyirira bamama naamu baani ne batulaali ne bagamba tuzze okulaba president waffe olaba ne kabaka Penge yazze nalabye ne kulitaka gwa yabaddewo abantu ab'enjawulo babaddewo kati gwe wenna ali mu kwebuzaabuza gwe muwala gwe n'ekirala njaba message eno egende eri abatesitesi bannayuganda mu bannyonnyole ekifo ekyo kinene ekifo era na buno bwa Bitex obwalumu enkwa obwo obusajja bwe bwali bwagala buli kimu kikola kati bubadde n'ennugu temubuwa budde ekyo ekifo genda okinoonyerezeko kituuza abantu bameka ekyo ekifo kyajjudde ne kibooga era bu TV bwe Uganda obusinga tulina obusomesa kubanga bulijjo gundi ategekera ku Royal Agency eyo abantu batono naye Kyagulanyi Robert Center mu yamenye record ku bayimbi bonna abo yaba yayimbye nabo abantu bazze kulaba Bobi Wine pozi ne Nubian Lee oba ne Daxi ne Big Eye naye main factor yabadde Bobi Wine era abantu babadde beesunze n'okumufuwaza $1 ne security kirabika kyakoze eki kyagize bwe tubaliriddemu abantu ababadde awo babadde emitwalo n'emitwalo era drone zange zikyakola survey okulaba tiketi mmeka ezatundiddwa naye nga waliwo n'abaguze tiketi ne batajja olw'ebizibu ebimu kikulaga ki bw'abanga Bobi Wine asobola okutegeka ekivvulu abantu ne bava Denmark ne bava Switzerland ne bava Netherland ne bava Germany USA General Megadi mwamulabye bayina byona mwabalabye n'abalala kiba kikulaga ki nti the Bobi Wine of today is becoming a problem. Bobi Wine mujjukire bulungi ekivulawe kyabadde si Uganda ekyo mukitaka mu bwongo bwammwe ekivuluwe kyabadde si Uganda eyo bayitayo United Kingdom waliyo bannansi baayo kati bwe kibanga abagwira bannayuganda n'abazungu basobozza okujjuza ekifo ekyo nga Davido kyamulema. What are you saying? Era mu kino banninabukirwa ne ttiimu bali mu kaweefube nga mukama waabwe Mr. Bitano abagamba omulimu nga temwagukola kubanga baali bategese kwekalakaasa tajja yimba abasajja abantu ba Museveni lwaki temwewumuzaako Beti Sonko ekintu mwakikubye abantu ba Museveni batiimu kafitino bawulira bafa kubanga nze mbagamba oyo Emile Smith omulaba akola gwa kujja mu mbuto na kunywa mmindi kyobulaba amaaso ge gatangalijjanga emmindi era mbagamba bannamukadde abo bali mu kutya bannamukadde abo bawulira ennugu naye Kyagulanyi Katonda yamuwa Katonda n'amuwa feva era gwe ow'omutima omubi oyo mindset kinyozi waawe UK kati Mr. Bitano omukulu yamukubye n'ambuliza mu ttaka ab'ebitiibwa n'abakuba bonna n'ateeka mu ttaka Bobi Wine yayimbye n'enkaaba
Nezira ku ssimu yange mu kazigo kange ne ngamba longolivu president. Ninabukirwa nga abiraba, mpuuga nga abiraba, bonna nga babiraba Sseggirinya gye yabadde. Muhammad n'agalaga ya Rabbi nsubiddwa okumanya omusajja bamwagala. Ne mwalabye bwanyirira, mwalabye bwanyiri abeeyukke, abadde batamulaba mwalabye omusajja bwanyirira. Tayambalangako n'ataba smart. Mwangi mwegomba okufuna abasajja abalinga Bobi Wine. Tekisoboka. Ne bw'oroga, ne bw'onywa emmindi, ne bw'okola ki, tekisoboka. Gamba Emile Smith akulaga ebbaawe. Olubuto alina lulinga kataasa. Olubuto alina lulinga kataasa, amatama oyinza okugamba bateekamu baketi y'obuugi. Kati bali eyo bannaminyowolo, basseminyowolo, bavedevede. Abavedevede bali awo, bawulira bafa. Bavedevede mugenda kutuka. Bavedevede Kyagulanyi temujja musobola. Waliwo vedevede ono w'e Masaka, Nyendo Mukungwe. Vedevede w'e Masaka, vedevede w'e Masaka ofudde. Waliwo vedevede wa Nyendo Mukungwe. Owewe Kimanya Kabonera. Ye buli lwalaba ku bazungu agamba basiyasi. Buli lwalaba ne vedevede ng'otuswazizza nnyo. Omusajja yabakubyemu omusumaali inchi 6 nemwetakula. Nemwetakula. Abantu bakyalina ennyota mbu tebannavaawo mu kizimbe. Ntidde n'okutya. Mbu bali wali balowooza omukulu akoma okuba addressing. Gemaanyi. That is the president. Kyagulanyi essaawa yonna addamu kutambula. Essaawa yonna waakomerawo tugenda kutambula. Gwe Munnayuganda lw'ogenda otegeera amaanyi ga Bobi Wine. Waliwo ababadde sibamityana ne bagenda wanga batambula. Abamu batunuulire nabo bagezesa emikisa gyabwe. N'abaagigezesa dda abantu ne babakyawa. Ffe owaffe tumumanyi. Era owaffe kyatugamba kye tukola. Yabadde wali ne bamufoosinga ne bamugamba Bobi. Abantu nga babimugamba. Lubyani n'akatandika. Bobi. Kyagulanyi. People power. Vedevede ne bafa. Batimu Naminyomolo. Bali eyo bonna. Naye abakazi abakulu nga mulina emitima emibi. N'obatunuulira babawadde obusente butono. Mmwe mulamusobola Kyagulanyi. Nze Mumiransanafu mbagamba. Eggwanga Uganda lyasiima okuwagira Bobi Wine. Era gwali eyeebuzaabuza nkukolimidde. Neebaza abakyala abaasuuse. Nabagamba kasitajja mulaga akatinko. Amabeere muwanike mu bbanga. Waliwo yazze ku stage awo nengamba kyekyuva. Bobi yabawadde omuziki. N'abawa omuziki oguli smart. Nubyali yayambadde nga American Queen. King. Ekyambalo ekya black. Nabyera waliwo bibaalumye. Bobi n'ayambala akakofiira ka lawundi ako. Kati ne Uganda bankubira. Katongole obukofiira president bwe yayambadde babutunda mmeka. Kagame yawadde abantu emirimu. Akakofiira ka lawundi kati ke kaliko. Temumanyizi bwe mbagamba mulowooza olaba Bobi Wine akakofiira ako ke yayambadde. Abakyala bankubidde ne baŋŋamba gwe Mumiransanafu akakofiira katufunule nti 5. 5 kutireeta. Kati nange njagena ne Owino tebuliyo. Mufunye ntya. Era batimu Naminyomolo babadde kuli ku live. Nenga abantu bali kuli. Abantu babadde kugundya Map Media wabalaba. Ono omusajja agenda battanga mwabe emitima emibi nga temunnatuuka. Kantandike vidiyo entuufu. Drone ina amawulire namba